Essuubi abantu b'Katakwire balina nga basimbye ebimera bino lyakungula basobola okwegobako enjala wabula bye basimba byonna byakalya ku musiri nga y'embeera ey'enjala gye balimu. Tusaba gavumenti etuyambe enjala etuli bubi. Nina abaana 10 naye sina kyakubaliisa. Emmere yonna yakala. Obuyinike buno buviiriddeko abantu bano okweyunira ebikola by'omuti guno oguyitibwa HMI. Abantu mu kitundu kino eky'Etteeso buli lwe batandika okwettanira ebikola bino ng'embeera egayegaye. Ebikola bino bikambagga naye nga tebalina kyakukola. Ebikola tubitunda ne tusobola okufuna ezigula akawunga. Babinoga ne bafumba bwe bijja olwo ne babirya ng'emmere. Balina okuŋŋaanya ebyo bisobola okujuza entamu naddala balina famire ennene. Olw'enjala ennyingi abamu n'okujja ebiba tebinnajja nga batandise dda okulya. Abaana bato n'abakadde buli omu abanga alabye ku ndaba ku ki. Abasobodde okufumbirako obuugi oba obuseera beebaza omutonzi. This family is taking the first meal since morning. The remains of yesterday's HMI is being taken, the mother and the children, without any bread. Enjala entetaliza na bisolo ng'embwa kubanga nabyo ekyokulya biwa makiwamme. Abalanga omukadde n'abatalina maanyi galinnya muti gwa HMI kufuna bikoola obalaba nga basobeddwa ono nno n'obulwadde mulwadde. Nsiiba wano sirina kyakola nywa mazzi gokka. Avunaanyizibwa okutumbula embeera z'abantu mu disitulikiti y'Ekatu Silver Ngom agamba nti abantu abasinga bali kimu baba basobodde okukifuna. About 70 to 80% crop failure, and this has affected the household food security situation. Is that most families are now having 1 meal a day. In our assessment, about 40% of the households are having 1 meal a day. Mu kwagala okulwanyisa embeera eno abakazi abamu basala okusala essubi lye basulwa mu binywa ne batambuza okufuna abanaagula olwo babeeko akasente ke bafuna wakiri okugula akawunga. Ebisubi tubitambuza nga tunoonya abaguzi tusobole okufuna enzigula emmere. Abalala basobola okulumba migga egisangibwa mu kitundu kino okunoonya obwennyanja bwe basobola okulyako n'obulala okutunda. Guno nno nagwo si mulimu mutono. Abo baba basobodde okufunayo essanyu gwe wamma babanalira mwoki wa gonja. Abakulembeze mu kitundu kino bagamba nti ekyeya ddala kibayisizza bubi. It has been the long drought. People are tried to also to put some cassava, which actually wilted, dried up. Because of drought, the potatoes have never matured, they have never grown, and people are just uprooting whatever is down in the heaps, and they try to pound it, break it, so that it will go into powder form to make a tap. But it is all a failing attempt because Minisita omubezi w'ebigo bitalaze Musa Echweru nga nzala ya mu kitundu kino eky'Etteeso agamba kino kibayitiriddeko. There is no choice. We have to bring them emergency relief to cover thousands of those who might die if nothing is done. Echweru y'omu ku kibinja ky'abantu abasindikiddwa mu kitundu kino omuli n'abakugu mu by'embeera y'obudde ssaako abalimi okulaba engeri gye basalira abantu bano amagezi.